Abatulaba amanya n'eddoboozi Asaba Charles omukugu Mukulunda Obumyu, Managing Director wa TYJ Rabbit Farm. Tubadde mu Bumyu okumala emyaka 15. Kyova owulira tugamba nti abakugu. Ndi mukugu Mukulunda Obumyu, experience gye nfunye okumala emyaka 15 emala nti nazuula emigaso egiri mu Bumyu Bannayuganda gye babadde tebamanyi. Nensalawo mpeeyo obudde bwange nsomese Bannayuganda Obumyu akamyu kyeki. Bannayuganda badde bamanyi Obumyu bwaffe buli obwa loko. Bwe twalundanga edda nga tukyali bato, twalundanga bwa kuzanyisa. Gwali muzannyo nga tubulunda bubeeraawo, naye kati Obumyu awo twavaawo. Twaleeta ennunda ey'omulembe nti akamyu tukafunamu ssente, ate akamyu kagenda kuyamba Abannayuganda. Bannayuganda bangi babadde tebamanyi nnyama y'akamyu. Sanga omuntu omukulu ng'akugamba akamyu bakalya, ali myaka 5, ali myaka 45. Naye ng'akamyu white meat y'ennyama yokka ekyasinze okuba nga teyina bulabe ku bulamu bw'omuntu. Akamyu ne tukazuula nti ebintu ebikaliko, akamyu kavaako omusulo. Omusulo gwako pesticide ly'eddagala erita ebiwuka ku birime byonna. Naye Abannayuganda bonna ekyo tebakimanyi. Nenvaayo mbayigirize nti tulaba abaana baffe be tuzadde omulembe guno n'omulembe ogugenda okuddako bagenda kufa baggweewo kansa. Kansa azza atya okuba nga yeeyongera mu Uganda? Kansa edda twali tumanyi nti kirwadde ky'abakadde. Naye kati osanga omwana wa myaka 10, myaka 15 abonaabona ne kansa. Bw'ogendako mu Cancer Institute mu malwaliro gonna Mulago n'ogenda Mulago osanga abaana ababonaabona ne kansa. Kansa kivudde ku ki? Ebintu bye tulya. Abaana ebintu bye tulya, emmere gye tubawa, ennyama gye tubaliisa, enkoko ze tubaliisa, eddagala lye bagiteekamu n'eddagala lye bafuyiza ebirime byaffe yeereetedde abaana baffe kubanga bafunye kansa, ate agenda kuba amalewo omulembe gwonna abaana be tuzadde. Nenvaayo mbayambe nti akamyu kyekirundibwa kyokka kye tulunda ne kakula kuva lwe kazaaliddwa ku myezi 6 nga tokakubye empiso nga tokawadde eddagala lyonna. Okikola otya? Nti akamyu bwe tuba tukagema, ababadde mu kugema ebisolo, abasawo b'ebisolo mwebale nnyo mukoze bulungi, naye Obumyu mulekerawo okubugema. Akamyu bwe kazaalibwa, kintu kye tulina okukola tukagemesa ebikoola oba organic eddagala omuntu lyawandinyodde ng'okozesa eddagala lyaffe erinnansi. For example, akamyu tukagema naye nga tukozesa ekigaji aloe vera. Akamyu otandika kagema ku myezi 2 nga kazaaliddwa paka ku myezi 6 lwokalya, ng'ekigaji ekyo kikawa weekly, buli week okawayo piisi ntonotono oba omaze okukagema endwadde zonna. Ekirala ekigema akamyu obulwadde, hygiene, okubeera nga oli muyonjo. Akamyu ekikaleetera okulwala kiri kimu kyokka, obukyafu n'emmere gy'okaliisa nga nkyafu. Akamyu bwe kalwala, tekalwala nga zino ensolo endala z'ogenda okulwaza omwezi mulamba ng'okyajjanjaba. Akamyu kalwalira ennaku 4. Ogenda okutegeera nti akamyu kange kalwadde mu nnaku 3 nga kabuzayo olunaku lumu kafe. Kati gwe wooyitira omusawo akakuba empiso aba amala budde, n'eddagala lyakataddemu kajja kufa nalyo aba tayambiddwa. Bw'olaba nga kawonye kaba kawonye ku lwa Katonda. Akamyu kalwala ki? Bw'okawa emmere embi, obuzibu bwako buli mu byenda ku kibumba. Bwe kali emmere embi etakkiriziddwa, kalwala ekibumba ne kisiriira, mu nnaku 3 kaba kafa. So akamyu tugagema bugemi n'okukawa emmere ennyonjo n'okukuuma obuyonjo. TYJ Rabbit Farm kyetuva tuvaayo tubasomese mulunde Obumyu mufune ssente ate nga muyambe eggwanga lyaffe, abantu baffe obutalwala nga balya ennyama red meat oba nga balya ennyama erimu eddagala ezzungu. Kubanga ffe we twakulira twalyanga ennyama eyo red meat nga tulya ente nga tulya ennyama zonna, naye walwangawo okulaba abasawo b'ebisolo mu kyalo ewaffe nga bakuba ente empiso. Naye kati buli alunda alina kyalunda kyonna keeba ente, kazibe embizi, kazibe enkoko. Omusawo abeera n'omusawo we ow'ebisolo. Lwaki obeera n'omusawo w'ebisolo nga ffe twalyanga ente nga tebagikubye empiso? So ente omuddo gw'erya oba ensolo zino omuddo gwe zirya mwe muli eddagala. Katonda yakola omuddo guno nga gusobola okujjanjaba ebisolo bino, naye eddagala lye muteekamu lireetedde abantu obuzibu. Tulina Obumyu bwe tulunda ng'oggyeko obulyo bwaffe, tulina Obumyu obukola ssente. Obumyu bwaffe obwa loko tekasobola kukola ssente lwa nsonga kaliko ennyama ntono. Amagumba ge gasinga obungi, ennyama ntono. Ne tufuna Obumyu buno obuzungu bwe twajja ebweru, nti Obumyu buno mu myezi 6 gyokka kaba kawezeza kilo 4.5 ku 5. Nti akamyu akawezeza kilo 4.5 ku 5 live weight nga tonaba kabaaga. Bw'omala okabaaga n'ojjako ebyenda, omutwe, eddiba, ebyo bye batalya,
kaba kakola kilo 3 ez'ennyama. Kitegeeza kaliko ennyama, eggumba lyonna lyambadde ki? Ennyama. Restaurant zetutwalamu oba hoteli zetusupplyingamu ennyama ya kamyu bakola mu nfumba nyingi. Bakola pizza. Muntu bw'aba akola pizza tagenda kukola ng'ataddemu amagumba. Kitegeeza ayagala nnyama enjere yokka. Ogenda gisanga ku Obumyu bwaffe. Muntu bw'aba akola sausage tekyetaagisa ateekemu amagumba. So bw'onoomuleetera akamyu ka loko ajja kusanga obuzibu okufuna ennyama esobola okukola pizza oba esobola okukola sausage. Akamyu kano kakola kilo 4.5 ku myezi 6. Naye akamyu ku myezi 6 twagala kulaga endiisa yaako nti kalya bulungi nnyo okusinga ebirundibwa byonna bye mulunda. Akamyu kayina kalya kilo 1 eya rabbit pellets, kalya kilo 1 a week number. Tukawa 100 grams 24 hours. Nti 100 grams wenziteeka mu feeder yaako muno nenjiteekamu ku makya saawa 2 paka enkya saawa 2. Akamyu tuve ku biri bye twabulisanga omuddo. Akamyu bw'okawa omuddo tukukozesa ng'eddagala. Nti sere ajjanjaba akamyu, ekigagi kijjanjaba akamyu, omululuuza gujjanjaba akamyu. Ebyo byokka bye tukozesa nga tubujjanjaba. Singa ate tubikawa nga tutangira, so si kukajjanjaba nga kamaze okulwala. Kawe buli wiiki omulundi gumu, kawe ekigagi, kawe omululuuza, kawe bikola by'emiyembe. Ojja kulaba akamyu ko kagenda kukula nga kali organic ng'ennyama yaako teriimu ddagala zzungu lyonna. Olye akamyu nga ennyama ya mugaso. Kambalageko obumyu bwe twogerako nti obumyu buno tulina breed. Kati kano akamyu kenkutte okalaba amaanyi ne obuzito bwako. Kano akamyu kenkutte gwokalaba eyo nga black, naye kati ono bamuyita New Zealand Grey. Ababadde temumanyi nnyo obumyu mwakwatayo ekintu kimu kyokka, buli kamyu akeeru mukayita New Zealand White. Oba buli kamyu konna akabeera kakala endala oyo si New Zealand. Nedda oli bw'agamba nti omulongo kato oba waswa kitegeeza waliyo babiri oba addako. Oli bw'agamba New Zealand White kitegeeza waliyo New Zealand Black o New Zealand Grey. So ono ye New Zealand Grey. Ate tulina ne New Zealand White. Nti New Zealand White ogenda mulaba wano ali bwati. Nti ye abeera nga taliimu kala endala yonna. Ono ye New Zealand White mwegwe mubadde mumanyi. Ono azitowa kilo kati wali ali mu kilo 4. Agenda kweza kilo 4.5. Oyo ye New Zealand White. Oli abadde New Zealand Grey. Akamyu kano bwe tuba tukasitula obadde olabanga kekyanga oba okasitudde bubi. Akamyu bw'oba okasitula obutakwechangirako okwata wano bwoti eddiba lino n'okwata wano then n'okakwata bwoti. Kati wali mbadde nkakutte bubi nga nkakusitudde amatu oba okalumya kaba kaluma kati akateekwa kwerwanako nti obutonde bw'ensolo zonna bw'oba olaba TV n'olaba channel y'ebisolo ensolo zonna mu nsiko bw'eba yazadde engo oba mpologoma esengula ebyana byayo kuva gye yabizaalidde bw'eba esitula ekyana kyayo teruma matu eruma wano ku nsingo wano bweti. Kati bweruma bweti ekyana kiri kifiiringa nawe bw'okakwata bwoti kafiiringa nti maama waako yakoze eki yakasitudde. So obumyu tetubusitula matu. Bwina amaanyi buno bwaffe nsolo yennyini bulwana. So tulinayo obumyu breed ya California. California ali mu colors naye ayawula colors. Ono kati ali mu kilo 5. California abeera na spots ku matu, abeera na amatu ga black ne ku nnyindo anabeera ko na kadot ne ku magulu then ne ku kachira. Abantu abamu jusanga nga bakazizako kinchira naye si kituufu. Obumyu tubutuuma amannya okuva mu nsi gye kavudde mu teba butuuma amannya nga mwe wano bunagamba nti mubiru Wammanga matovu wangabi nedda. Bwe tugamba New Zealand kaba kava mu New Zealand breed eyo gyava. Bwe tugamba California kaba kava California. So kati bwe bosanga nga kakyusiza kala tolowooza nti eyo tribe ndala oba breed ndala. Nti sobola okwata New Zealand White enkazi nenjiwakisa ne California ono owamatu azaala atabise asobola kuzaala abaana nga balimu amabala. Nti fwe bwe twalundira edda mu kyalo nga tulunda embuzi. Bwe embuzi yasobolanga kuzaala obwana bubiri akamunga ka pure black akalala nga kalimu black and white. Black and white ewaffe bakayitanga bitanga. Aka pure black bakayitanga lubogo kubanga ko n'ekiba tekitegeeza nti maama wakali mulala oba taata wakano mulala.
kaba kakyusiza okusinziira ensajja gye wakozesezza. Bwe tukozesa New Zealand Grey ne tumuwa California afulumya, New Zealand Grey ne tumuwa California mami afulumya kano akamyu bwe kati. Mwe kye muyita simanyi mubutuma amanya mangi. Oli bwakatunulira kano alowooza nti eno breed ndala kweri. Olwokuba New Zealand Grey twamuwadde oli California. Asika California white ono abadde wali n'asika amatu agage gali gabadde kikuusikuusi nga galinga brown ate gano gajjanga gali pure black. Nafuna ne spots zino ebirala ne bitajja kubanga twadidde California oli gwe nakulaze w'amatu ne tumugatta ne New Zealand Grey kwe kufulumya breed eno. Naye bwe muba muzize ne mututukirira ku faamu yaffe tusobola basomesa ebisingawo ne mutegeera obumyu bwe tulunda kyeki. Obumyu buno bwe tulunda tubuzimbira. Obumyu wedda twabuteekangaawo n'okola room oba ebibaawo n'obuyiwaawo ne butaayaayanga enkoko. Ne buno obumyu tubuzimbira. Akamyu kanywa amazzi. Bw'osanga omwana wa eyalundako obumyu bwedda oba omusajja agamba obumyu tebutwabwanga amazzi. Lwaki tebwanywanga amazzi? Nti obumyu bwamwe temwabwanga amazzi kubanga bwalyanga omuddo gwokka nga bweriisa omuddo ate nga gulimu amazzi ne butafuna nnyonta ne mukikola mu kyamu. Naye buno obumyu tubuwa emmere pellet. Emmere n'erimu omunnyo n'ebirungo ebirala bisigenda banyonyola kati. Nti akamyu kano bwe kanywa kafuna enkalamata kateekwa kwagala amazzi okuva okwawukana na kali akamwe. Akamyu kano kazitowa kilo 5 ku 6 mu myezi 6 gyokka lwa nsonga kanywa nnyo amazzi. Naawe omuntu bw'oba olya kyovola batugenda mu ddwaliro abasawo batukubiriza nnyo okunywa amazzi agataliiko kigero olunaku. Naye nti akamyu nako bwe kanywa amazzi nga kalidde emmere eno kikaleetera ennyama yaako kubanga nzito ng'ezitowa bulungi. Gwakola business ng'olunda bwa business osobola okufunamu mangu kubanga kanywedde amazzi. Nti akamyu bwe tukazimbira n'otakateerayo wakanywera amazzi obulungi. Abamu tera okulaba faamu zammwe oba ku videos ku social media nga wazimba cage n'okola butube buno bakozesa nga gundi. Butube obwo bw'oleeta n'oteeka wano ojja kusanga ng'ekibaawo amazzi gonna gayiika wansi. Obwo butube tebukkirizibwa akamyu kunywerako. Akamyu tukazimbira bwe tukozesa PPR pipes ne tuteekako nipo eno ate nga tupimye. Ti akamyu especially New Zealand abeera mu fuuti nga yeegolodde bw'ati abeera mu fuuti emu n'ekitundu. Tukola wano nti fuuti emu nti asobola okwegolola bulungi n'anywa. Akamyu kalinga enkoko. Lwaki tukateera amazzi waggulu? Enkoko bw'oba walundako enkoko mu kyalo oba wabeerako mu kyalo n'olaba enkoko. Enkoko bw'esanga amazzi wansi, njogera ku nkoko yaffe ya loko. Bw'esanga amazzi wansi mu kikopo oba mu bakuli oba mu sowaani n'eganywa bweti esitula ensingo ekole bweti gakkirire teyina kapasite ya kumira nga gwe bwomira bwoti. N'akamyu kye kimu tekasobola kumira. Bw'okateera amazzi wansi kakombako bukombi ne bugendera ku lulimi butini naye kaba tekanywedde agasigadde ne gayika. Naye bw'ozimba cages akamyu ng'okateeredde waggulu kateeka omumwa ku nipo wano nga kagolodde obulago amazzi ne gakkirira bulungi. Kyobola tubakoola mujje mu TYJ Rabbit Farm tubayigirize enzimba ya cage entuufu oba tubazimbire n'enunda y'akamyu entuufu. Nti akamyu kano bwe tukozesa PPR pipes zino bwe bw'oddira ekibakuli n'oteekayo kagenda galinnyamu kagafumuliremu bwoya. Kamyu bwe kaba kafuka especially ensajja nga kafuuyisa omusolo gwako kagukasuka sanga guyise kuno. So amazzi gali kasobola ogafukamu ate ogawadde kanywe tekajja ganywa kajja gayiwa bweyi. Obulabo buli awo twakugambye nti omusulo guno gwe tulembeka wano tugwetaaga gwa mugaso. Bangi munkubira nnyo essimu nti omusulo onayagala omusulo ngenda muguze kidomola. Toguza muntu musulo gwa bumyu nga tomanyi ndagiriro bwagenda ogukozesa ate ng'omusulo gwo tewagulembeka bulungi. Bw'oba tewazimba bulungi ng'omusulo gwo gubadde guyiikamu amazzi. Omuntu oyo bwankubira essimu n'angamba ngenda kufuuyira ennyaanya zimulisizza nja mugamba bw'ofunye omusulo gw'obumyu tutabula 1 to 1 lita. Nti lita y'amazzi emu lita y'omusulo emu. Bwe kiba kidomola kya 20 liters teekamu kidomola kya 20 liters eky'amazzi kidomola kya 20 liters ky'omusulo. Omuntu oyo gwendagirira nsuubira nti ayina omusulo omuyonjo ng'ogwaffe nti wagukolektinga bulungi nga tegulimu mazzi. Kakati bwe mugamba bwentyo n'ateekamu 1 to 1 lita n'ateekamu lita y'amazzi ate ng'omusulo gwo gusangiddwamu amazzi gugenda kuba gusaabuludde nnyo. Ajja kufuuyira ennyaanya ze ebiwuka bireme okufa alowooze nti bye tusomesa tebikola nti oba omusulo tegukola. Naye gwe yamuguziza omusulo ogwo gwe wakoze ensobi. Mujje mu TYJ Rabbit Farm tubasomese omusulo tugukozesa tutya
okukola tuleme kuvumaganya nti tegukola naye ng'entabula watabudde bubi oba wagulembeka bubi. Bw'oba wazimba kejezi ng'amazzi gatonya lazima geetabika mu musulo guno nti omusulo guno tegugenda kuba clean, tegugenda kuba neat nga bwe tugwagala. Tulina omusulo guno empima gye tugupimamu. Omusulo gwo oba onoonya akatale ne tugupima nga gwagendamu amazzi akatale kafu tetujja gugula kubanga tetwagala balimi baffe ekintu ate bakikozese kigaana okukola. Obusa akamyu tukafunako ebintu bingi okuviira ddala ku bwoya bwako, ku ddiba, ku musulo, ku busa ne ku nnyama. Nti akamyu kano singa oba ofunye accident olina faamu y'obumyu, obadde olima ne weetema, omwana abadde azanya n'agwa, obadde otambulira ku boda n'ofuna accident, dduuka mangu first aid esookerwako ate nga ddagala. Dduuka mangu evvivi liyubuse kunyula obwoya bw'obumyu buno bwoti ko buli lwogenda n'okakwatako bwoti obwoya buno bw'okunyuddeko buteeke ku bbwa. Oba omwana yayidde bana be muyiira obuugi yenna n'ajja wano eddiba ne libambuka, leeta obwoya bw'obumyu muteekeko. Mu nnaku 3 wagenda kkala akooya bwe kaba kavaako. Twagala olunda obumyu bubeerewo, tukulaga emigaso gy'obumyu nti bw'oba olina obumyu ng'olina